No Salim Sale, Akando Naho. Caleb. Finger Pate. Chitukwatako. Ndwa diabwandi senga wandika Lord Mayor. Ne Lord Mayor mkulembeze mu kibiina kyaffe. Wero mkulembeze wa FDC mungi wa kibiina. Ekibiina kibana obuvunaanyizibwa okutegeera ekigenda maaso n'okulwanirira okiba kisoboka. Obaluwa bumaze wiiki esukka mu nnamba nga butambula nga tusirise tulowooza nti kuba twali tukakasa ni meya sookweddiramu ebintu bino. Ne tugeza okulaba nga muyinza okubaamu ebirala ebyekwese nga biyinza n'okuyingizaamu ekibiina n'abakulembeze bonna ab'ekibiina okubonoonera kubonoonera erinnya balage nti ebibiina byonna byonna eby'opposition byaggwawo dda bikolagana n'abantu abali mu government direct era baneete mubyesiga abakulembeze abagezigezi ennaku zino bawulire batandise okuteekawo ebibiina ebirala ebiva mu NRM ababanga abawakanya onawakanya oli n'oli n'addamu n'oli ebigambo abawuliriza batandika okwesigako ekimu ku bibiri bagenda ebibiina byonna ebikadde byafa kati onawakanya ku NRM wadde NRM tuwagira oyo banaatuka mu kalulu nga 2026 awo beegatte opposition baabe nga bagisaanyizaawo bagezezaako ebbanga ddene okulaba nti FDC bajogera ne bagisaanyawo nti yaggwawo okuva jeno we yagenda jeno muntu ne tugezezaako okulaga ensi nti tusaanangawo era tukomyewo naye era bakyalwana okulaba nti abakulembeze bonna buli omu bamuteekako ekintu balage nti oyo ki bonna bonna mutawani ya bwereere be bamu ne mu kalulu akawedde mwakiraba bakyogerera abakulembeze bangi bakitandikira ku Dr. Besigye mpola mpola awo era abo be bamu ne gundi ne kitambula tusooka ne tukinyooma naye twatuuka mu kalulu twejjusa lwaki twakinyooma ng'abantu abamu bagamba nti aa katuwa okuba n'abalala batugamba muli be bamu n'ani naye kaakati ku ssaala ne tulaba obubaluwa buno nga bukomyewo tutandika okweraliikirira kati nga FDC twagala kipino wammanga kwebuuza obubaluwa buno ddala butuufu omuntu ayinza otubuulira ekyali omu yekka mu Uganda genosale yennyini era nga FDC kijja kusala amagezi okulaba tukimubuuza direct amba nti butuufu alina otubuulira bye yawandiiseemu bituufu nti alina obuyambi bwadde awa Lord Mayor ye buyambi bwe wadde amuwa bwabadde amuwa abadde amuwa ku lwani ku lwa pate ku lulwe nga kiki abumuwa atya bwagamba nti ayagala obuggyawo ani yamuganya obuggyawo lwaki amala kuwandiika okuggyawo obugundi obuyambi bwaddamuwa kati ebyonna byonna twasobola tubifune gyali atuwulire nti bwe tuba tuyinza okudda bino byonna byonna tubimuteekako ebyo mu bwalo naye si butuufu